muzeeyi ayisaawo ki oba agenda kwesimbawo muzeeyi Mayanja naye akaddiye naye akyamu embeera mbi ddala era nga kirabika yeetaaga ssaala ya Mukama tubasabire nnyo kuba ndabye yabali obubi ndabye yabali obulungi naye ku lw'obuyinza bwa Mukama ajja kuyamba bajja kuba bulungi ey'enzijanjaba abalwadde bampadde assurance nti eddwaliro libakozeeko bulungi nnyo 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 kozi naalikubidde abantu bannanga abandaba omulanga nti abantu bano ebyokulya babifuna naye ate beetaaga nnyo ebibala era essaawa eno nzikirira wano nguleyo ebyensobola naye abasobodde ayiteko ekiruddo bw'aba alina kyalina ebibala emiyembe enanaasi. Abaana bano mulimu abalina abazadde n'abatalina? Abasinga obungi balina naye basingle mothers. Kyenzudde ngenza okwogera nabo nga bakitaabwe abasinga babavwako beerabirira abaana baabwe nga ne bubimanyi oli bwalwa bwazaala omwana omuzibe oba aliko obulemu abasajja batera okudduka kati kirabika abasinga obungi bagira ki babaddukako so bakazi baana be bali ku baana baabwe abakyala bali ku baana baabwe. Embeera eno yampisizza bubi nnyo era bwe nafunye essimu nabukeereza wannawankya nengenda ku ssomero lyaffe nendaba abaana abo. Ekyasinga okunnuma ennyo ye mwani yali agezaako okutaasa banne yataasaako bataasa ate bwe yataasanga olwokuba tebazibe nga badda munda kati eventually naye omwana oyo yafiiramu. Kakati ngenda kuorganizinga n'abantu abalala n'ekirala bannanga ebintu by'abaana byonna byayidde oba oli alina bulangiti oba ssuuka oba ngatto gavumenti nga tennajja fe abantu ba bulijjo tusooke tuyambe ku baana bano. Bamayanja bo bakuyambyeko abaana Mayanja Kamiliyoni Palaso Wizo bo batadde contribution yaabwe bagenda kuteekayo kubanga Palaso bonna babadde banyamba ku byetaago era bakubira omulanga omulala agulayo aleeta emitwalo 10 ono n'aleeta kino oli n'aleeta kiri era ffene tugenda kukwataganira wamu tulabe kibambi tulabirira abaana bano nga bwe tunaaba tusobodde. Kale muzeeyi Mayanja tukwebaza olw'omutima omuyambi tojjanga okwo munaffe ate tunagamba tya naye nga mu mbeera bwetyo senga